Aba CD omusunsuzi ye YouTube channel kwa litewe labira kusubscribinga mbala msiza kwa mikwano jange. Entuse na maulide. A Paulo Kafeero kati omugenzi binji ye bigena maso. Mufamire ye abana bagala kwetema abana beya udemu. Ekitagambika olw'okuba nti bagala kuziikulayo. Mu ebisigalira by'omugenzi Paulo Kafeero basobole okufuna endaga butonde wabula ekirungi omugenzi Paulo Kafeero aina gwatise obubaka ngono yese kandi kino ekintu ekifaananako bwe kiti kyasooka kubaawo omwaka gwali gwa 1997 Hammond Basudde lwe yava mu bulamu bwa nsi eno wabula tewaayita kabanga kanene yalosa DJ Kikofiira era yamuwa obaka omwali okugamba nti abantu baali bagenda ne bakwekwe ya makugunyu kaabwe wamu n'okuteeka eddagala ku ntaanaye bafune obuganzi nga ye Hammond Basudde bwe yayina oluyimba lumanyiddwa nga ekirooto kya Hammond Basudde wabula bwe tuba tuvuddeyo ate kyaddaaki Paul Kafeero omugenzi ng'ayita mu muyimbi wa kadongo kamu amanyiddwa nga Angel Sekandi ngono muyimbi wa kadongo kamu era nga bonna baali balinnya mu kimu wamu n'omugenzi ng'ebifaananyi ebyogera maaso n'okulaba ku video eno baali balinnya mu kimu wamu n'omugenzi Paul Kafeero avuddeyo Angel Sekandi n'alaga nti yafunye obaka okuva ew'omugenzi Paul Kafeero era nga nnyonnyola nti nno Paul Kafeero yagenze maaso n'okuba abadde asirise ku mbeera yonna ebadde egenda maaso naye Paul Kafeero kati omugenzi yamukiikidde nnyo ensingo n'amubuuza nti ddala Sekandi olaba otya ebigenda maaso mu famire yange n'osirika Sekandi agamba nti Kafeero ekyokumuziikulayo omugenzi Paul Kafeero ekyokumuziikulayo kyamususeeko nnyo nnyo ennyini ddala kwe kuvaayo n'abeera nga yeeyoleka obanga owanga abooleka Angel Sekandi bwe baali balinnya mu kimu ate nga bonna baali batambuza bulungi ensonga za kadonkamu obaka bonna nze sobola kubutottola kubanga bino tebyatuuse kunze wabula Angel Sekandi engeri gyali nti yali muyimbi wa kadonkamu era muyimbi wa kadonkamu ate ng'ensonga baali bazikwasaganya bonna n'omugenzi Paul Kafeero ate Angel Sekandi obaka bonna bwe yafunye okuva ew'omugenzi Paul Kafeero ndoza bwebo bwe yagenze maaso n'okubanga atikka mu luyimba kuba bw'aba alutandikira ddala alagira ddala nti Paul Kafeero yamukiikidde nnyo ensingo olw'okuba nti ye Angel Sekandi abadde asirise nnyo katufune oluyimba luno siina copyright yalwo luyimba lwa Angel Sekandi naye okutuusa n'amakulu n'obubaka bonna oluyimba luno katulufune aba CD omusuzi ye YouTube channel kwoli katufune oluyimba lwa Angel Sekandi n'obubaka bonna okuva ew'omugenzi Paul Kafeero na byonna ebigenda maaso teweerabira okusubscribinga. Batulanga kufa abantu abo abadda ku byetuleese ne boonoona ate kino tebakiwa bbanga ne bwawa akaziikwa jjo bandikikoza oli mu ddiiro naye babeeramu akakunkunamu ti omugenzi bagugumuka nkwata byengayiza ne babinsuza abaamukira amaze okwolekera ezira bonna balina kye beerabira tinne bw'okulungula emyaka tubakole kibi omusiŋŋaana tubuzaabuzibwa n'ogula ebijinji ng'owooza muzimu twagusiba wabula obusungu bwa mukama bwetobugamba akatayagonja ddala kiki ekiri mu nnyumba ya Kafeero ng'ogyeko ekituumu n'obumanyi emivuyo egikolebwa abaana ne bannamwandu b'olowooza ennyo waliga ebyo n'ebiggwawo kale ono twandigambe oba yanywanga bunywi mwakubi olw'eggwanga omutumbira amaka kati empewo olwo yamufuuyira ki so nasooka n'embiwa ekyanya nga mmanye biriika abagombolozi naye munywanyi naawe tensingo kisekani n'olaba ebyo n'okyula mwannyonnyodde bwe nnakowala ebulebu
koya ntisenga babadde babo ogamba nani sirise paulo lunga myakomungeri etasa ekyomusima kyamususeeko wabula kasitamwe mwekunamya maani taddeko omusika gweyalonda kuba yakintuma ekyo kyabalema gerayagala abeeko byabalungamya muli kumbazi muwasatuke kubyama byemmanyi nga nze sandyagadde ebbala mu nziina kwenange n'oli abalina abaana balombelwa tukera mu nnyonja twandibalaze famire ezakuuma ebyabalekerwa bwe zikulakulanye ne tubalambuza ne bamawube ababiya n'ebiggwawo balyoke bafuna enjawulo kukuwunda n'okusattulula kale kijja okubeera ne faamu ng'omwana tamanyi ntebwekamibwa yandifuuka biziringube n'ebyokyamajani so kya bugagga kyamalawo buli ke waleka abeera akagala gy'obeera nti wamuzaala omu naye bw'alina obbalisa nga gyebinakkira tebimugase se bonne b'oli ba pulezidenti n'ozaala emiziina gy'abaana b'ofugonyaga baweerere tamukiraalo ne weewummulira maani kyalirema abamulekosaanya mpozi bali batebagadde ati ekiggwekereza enkumbi n'esuluulu kigikunguyiza gina emiswanga li gye twazadde gy'obeera enzalo twanywanywe basobola ennimi ku facebook n'abanga wenya abamwebakako mwe muli n'abagunda enjaye n'ebitamiiza ffe bye twabudde bw'omunenyeza mu bantu goswala bali kumanya gaffe bagatyoboola bino mbinyumya n'olumu nkaaba kawule wa mukama yazaaki musajja batu n'okunywa enguuli gaali endagazibuga bulamu abaana e bandibadde nga baganda be mbu buzaale bwe obutankanibwa neetonze ku lwabo olw'ebyo ebyaliwo tuzaala mibiri nga bw'obimanyi kubuzaale wa kafeero weewaawo nga bingi byogeddwa nze mmanyi ekisembayo sooyo dembere okunoonya kyempitibwa musajja munnakyaggwe simojja mbere muve ku mpulu obujuza abatyoboozi bwe biyifuukamu ebijoboobwa omwana alyagala nimubbirako naye nekebe gyetukuŋŋaanya gituzaalire mukama wabatakusaasidde gifaanana emmesereka mawoluwesula nedda ku bigere ebya nnyinimu bajula kutubuuza inekiramu kyo ebyakasiwuukira byali bitya waliwo ne bakuba ebyasi ate oyo golinaali kusabutwa engera y'omudaala etagula kibanja n'ogutungula ku mulamboyi tebisirikirwa naye afaana muganda wange wamulimba nnyo abaana nzigirayo enjala mbalinze mwankwekweyako ne muntuuka mbalengera mukoza mu nnyango ozunga okulaba nnyo olaga mmanju n'owulira enkwala eyayeeta buladdina ko yakuzaala asoma kyakumeka oliko obwasibako yantumya enkugambe funa ennaku y'obwogiwummuliza akataka kaliwetwamuganzika temugeze kukalaga abaguzi mubeko neyomuteme enkumbi kuba emanyi okubbulula abantu temumala nga gabika eyakola emmali musooke n'enkola ebikuŋŋaanya mwandibulwa n'ezigula obuugi ng'abakoddomi ekiralo bakigobye ekisanya bintu byafudde adiministureeta ajje n'olowooza ki teekawo etteeka erisiba bizanyiramu nti omulimu gundi gwafa gutya seremba w'omutima yejjayo ebubondo mbwe yeekatendawo bisaabaliyo ekitegeeza nnyoko yayendera mu fumbo
banange kisana na kolima nora bashaire yetunda ndawoza sekandi yanzara enako erimo kola manya nebizezengere bikwesibaku. Yani enagi gobye wange ero musikuza tabangiza temukaza ne mumbora nyizabana tematu joga ne tubasirikirira ajagala bakuje ko mushayiko ofuna watufu ogusa we wana bali kushimura je babase bana bakanire byo busika zawati change byamazo tuka ero wali omurenzi gwenzirako akikitanye zansure mudiro nebyange yali yabingobamu bebye bitu kunameze misingi nga kuzara yakulembedde zeno olunaku lwendyabulira enseeno ndisekikowentawanyiza oluyimba lwabasudde lumu bwe luti nsibekakaddereeta zolinawo lukireza omuyimbi wa taano gwemutuwaniranga bwakooka ono yandi buddwa mu yunivasite buddu naddamu okutinta butyo nakukafero gwandibadde gutyo ng'abasomesa Uganda berinawo ngenda mu bulamu essomero abawagizi nsaba nziruukirirwe n'abayizi mbasuubira okuvayo mumwe temubanyimanga n'empewuka kulwo gy'abakoledde ensi eno gisosowazibwe ku lwab'enkya buno budali bwe mutandise okugabanga mbulabanga empale ekunukidde bannayabufuzi be bulaya bubbula kambuuze kiki kye baatujona ng'omuntu omufire lukyaya asinga bakatikkira abayise twandizimbyeyo eddwaliro mu mannya ge kuba yalwanyisa nawuukeera mpaddeyo ettaka okubeera ekyo kuludda n'ebirooto byange byandirase